People power. NUP. Everywhere. Everywhere. NUP. Ra. Ra. Cha. Cha. Ah. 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 Close. Lutalo ye mama. Wako wakatengo Lutalo ye mama. Lero luno lutalo ye mama. Wako wakatengo Lutalo ye mama. Lero luno lutalo ye mama. Ekyokubawa nsalesale esaawa 24 si kutiisatiisa, ekisooka ekiri mu mateeka. Ekirala, buvunaanyizibwa bwa poliisi okuproducinga omuntu waba akwatiddwa. Etteeka okusinziira mu etteeka erikuuma abasibe lyagamba omuntu taatwalibwenga mu kkooti ng'akubiddwa. Kakati webalaba bamututte, abalamuzi baga bajjanga muta buti agende scot free, naye kati bano bakubiddwa. Alabire Faluuku akubiddwa, omunyarwanda wa Bobi yakubiddwa, abantu bangi abakubiddwa. Nkugambye tulinako abantu nga 300 betumanyi, naye bangi betutamanyi na kumanya ababuziddwawo olw'okuba yambadde akakofiira. Ŋŋamba nno mwami Museveni, tukyayogera bwogezi, tumuwadde tugamba essaawa 24, naye essaawa 24 ebintu byetusobola n'okukola nga tetwogedde wano. Ffe twagala ggwanga lyaffe, eggwanga lyaffe tetulina wale tugenda kuddukira. Ekyenjawulo tuzze ne tukyogerako, naye bye tugenda okukola tetugenda tukkiriza kukkiriza tutuulako kumenya baganda baffe babe nga bafa nga tugamba rest in peace, nga tugenda mu ddwaliro. Mwalabye Hayitawa yamenyeddwa, kati tudde wano tuzinge buzinzi mikono nga mwe mujja mumenya mugenda, mujja mumenya bwe mugenda. Tetugenda bikkiriza, tugenda kujja naye tugenda kati naffe tugenda kulumba ku baana bammwe ne baganda bammwe n'emikwano gyammwe. Nya Lubalwanga Charles, sipiika w'eggombolola ly'e Makindye. Kyannaku, kikwasa ensonyi, kitukaabya ng'eggwanga lya Uganda. Baakubye abantu ab'enjawulo, sigamba ab'e Makindye bokka. Abantu olunaku lw'eggulo mwabirabye, bannamawulire mwabirabye, abamu bamenyese. Betumanyiko be batono. Nga NUP tukyakola audit tutegeere buli muntu eyakubiddwa gy'ali. Abamu tetumanyi nawa gye baabulidde. Twategeddeko ababale, tuyinza okuba twategeddeko ababaka ba honorable councillors, naye olaba bakwata omubaka n'akubibwa mu kusa bwe lityo. Olwo gwe maama ali mu katale, mwami Museveni, tumanyi gwafutulaza, gwamenyemenye system. Mwami Museveni, mutabani wo Muhoozi ne famire yo yonna, etteeka likugamba gwe alina okuba namba emu mu kuwa amateeka ekitiibwa, naye kikwasa ensonyi gwe namba emu mu kumenya amateeka. Kati nno ŋŋamba Bannayuganda mwenna, kino kyabudde okugamba mbu kya NUP, kyabudde okugamba mbu ky'abaana. Abazadde bali mu kumenya abaana bammwe, bali mu batta nga mulaba. Muhoozi si wa njawulo, naye yazaalibwa. Tetugenda kusirika nga tugenda tuula butuzi mu zi press. Mwami Museveni, gwe wagenda mu nsiko, tumanyi Muhoozi gy'abeera, tumanyi vice president wasula ali mu Makindye, tumanyi baminisita abo gye basula abamu mu Makindye. Mwami Museveni, toli wa njawulo. Olaba abaana bajja no nga nabakibiina kyo ne bakusalako wali ekansanga, abamu bakyavunira mu makomera. Toli civic, otya ebintu ebyeddembe kubanga gwomanyi bitali bya mateeka. Tuli mu bulumi, ekyamazima tutya, ekyamazima naffe tulumirwa, naye omutima tegugenda kutya. Leero bakutte Honorable Nyeko Deriki, bakutte Honorable Nkunyingi, ba Honorable Hassan, naye kiri mutima gwaffe kitokota. Museveni, weekube mu kifuba ogoberere amateeka. Kati tugamba mbu bateeke mu kkooti bw'omaze dda okusalira ng'obakubye. Tugenda kuva wano, oyagala tukangakanga, tuva wano naye tugenda Kawempe, wadde wakubye abantu. N'enkya tugenda kukabeeramu, tugenda kukanoonya. Ekifo ky'e Kawempe si kikyo. Kawempe is a national by election, fenna tugenda gyenyigiramu. Ogenda tusiba oba okyatusiba, tugenda kujja. Ekyenjawulo Tetugenda kuzinga buzinzi mikono, tugenda kwerwanako ng'abannayuganda, twerwaneko self defense. Osobola okwerwanako nga kubanga ne bano abali mu uniform tetubamanyi. Poliisi yabeeganye, amagye gabeeganye, tetubamanyi. Kati ŋŋamba bannayuganda, bano bakifeesi abambadde engoye eziri mu yunifoomu ez'abamagye, tununule Uganda nabo tubanunule, tulwanise bano, kubanga twategere bafunye bakifeesi ne babambaza yunifoomu ne babawa zi dummy guns. Leka kutabangula Uganda. Uganda tewagigula, tewaliwo yagikusuubuza. Walwana kola walwanira, tetwaliwo. Buno bwe budde bwaffe. Bannayuganda yonna gye muli, mbasaba tuyimuke tutereeze Uganda. Kino kyekiseera kyetulina okulwana mu biseera eby'omu maaso tufune emirembe. People power! People power! Tugenda kulwana n'amaanyi g'abantu, si ga mmundu. Oba Sekatawa, kansala omukyala owa Salama B, ate nga nkola nga executive secretary, finance and administration, Makindye Division. Ndi mukyala wa National Unity Platform. Tuli banyiivu nnyo nabenyamivu ku nsonga eyabaddewo olunaku lwajjo. Olunaku lwajjo bakubye abakulembeze, bakubye abantu baffe, bakubye abakyala, batutyobodde, bayambudde abakyala ne bakuba abakyala ne babayisa bubi nnyo. Infact badda babakuba nga babakwata nobakwatirira. Bananga abasirikale, tubasaba, n'omukyala yabalaze, yabaddeko omusirikale, nti kyemukola kikyamu eri abakyala, kuba twali tubasimbula okuva ku kitebe, omusirikale omu nakuba omukyala ekigo era ekyamukwasiza ensonyi obutamukwatirawo lwakuba abantu bazze babaddewo bangi. Kitegeeza nti batwetegekedde okuba nga baturepinga, naye twagala obbagamba bano abasajja nti baleme tutiisatiisa. Singa akalulu Museveni takaagala, yandibadde akavaamu. Batuleke tukole ebyaffe byetusobola, byetwagala. Jo twabalazeeko, era singa teyabadde mukyalo oyo okugjawo ekyo ekisajja ekyebikka ekifeesi, twali tugenda mulaga nti tusobola naffe omukuba. Naye ffe tuli bantu ba ddembe, twagala tambuza ensonga zaffe nga za ddembe, twagala Uganda ebeeremu eddembe. Y'ensonga lwaki mutulaba nti NUP erina obumu. Abo bonna be balaba ababadde Kawempe lwabumu National Unity Platform bweyagala okuteeka mu Uganda muno. Tusaba bate bannaffe, bate omubaka waffe, bate abakulembeze bakunga, kubanga tebalina musango gwe baali bakoze. Ako akatengo ke balina nga batandise n'okwagala okuturepinga mu lujjudde lw'abantu, banaye bafuneko ku nsonyi. Museveni addeyo nga bwe yagamba nti yayigiriza abasajja be discipline, abayigirize bwe bakwana abakyala. Tebajja tukwatira mu nsonga za byakulonda nga batuyisaamu amaaso we batyo. Bwe baba baagala emakindi abakyala bangi bajje batuyitemu, ffe ng'abakulembeze tujja babafunira, naye tebajja tukwatira mu race y'akalulu. Nze Solome Nangoba, kansala omukyala owa Salaamu. Ensonga eyabadde ey'ejjo eyakwasizza abakulembeze baffe newaffe Makindye, omuli Honorable Nyeko Derrick, member wa parliament ya Makindye East, omuli kansala Semwogere Elias, kansala w'eruwafu, omuli kansala Katende Hassan, kansala w'e Kabalagala, omuli Honorable Ellen Namukwaya, lord kansala ku lukiiko olukulu olw'authority ow'Ekibuli ne Kabalagala, omuli Honorable Magezi Joshua, kansala wa Makindye 2, omuli abakulembeze baffe abakunga, chairman w'e Kabalagala, chairman Farouk, n'abakulembeze ab'eggaba ba Deus, bakubiddwa nnyo, basuze ku poliisi ewandegeya. Abasinga ebigere byamenyese. Tusaba babateekebwe mu kkooti, bwe baba nga waliwo omusango bavunaanibwe. Naye gavumenti okweyisa mu mbeera ey'ekiyeekera nti bannabyabufuzi ab'opposition babatwala ng'abayeekera kikyamu, era tukivumirira ne sekuvumirira yenna. Tuzze nga tuzze okuyisa stern warning eri gavumenti ya General Museveni ne banne nti ffe abakulembeze baffe tubaagala. Abantu baffe balonda abakulembeze baabwe bakiikirira. Abakulembeze baffe essaawa zino bakubiddwa nnyo, bali badde bali malwaliro so si mu poliisi cell z'ewandegeya. Tusaba bateebwe ewatali bukwakkulizo bwonna, era ze zimu ku nsonga lwaki tuzze n'abakulembeze baffe mu Makindye tulabe nga tusaba okuteebwa kwabwe, kubanga eryo ddembe lyabwe ery'obwobwange. Okuba mu NUP si musango, okuwagira Kyagulanyi Sentamu Robert, pulezidenti waffe, si musango. Era tuzze okubawa ultimatum nti leero webuziba nga tebaleeteddwa mu kkooti oba nga tebateereddwa, Tujja kukolawo akatiisa kubanga lwe lulimi lwe bawulira. Nyende ndi kansala w'abantu b'e Lukuli ate nga ndi Haya, let's go.